abakulu abali ku Uganda yencha Musumba jeyo bwagenzeko mu nyumba okuleeta documents eza sheno zetugenda okwogera ku Male Kasim Kiwanuka Mabirizi omubbi omufere eyasoma amateeka naye nga yagasoma kubba neta kuferanga yali akufezeeko yafera taata obwongo bwe butola kitono ekyokubiri ekirala alabika yina challenge eyo tugiyita obsessive compulsive disorder omuntu akola ekintu repeatedly ebigambo ebyokwesa si kumuvoola Musumba si kumuvoola kwe tumulaba abayogera ekyo kimu ekyokubiri awaaba ebisango omutali magezi but yabasinze is jubilating Mabirizi is jubilating era alina teete eyo buli bwayagala obudde agendayo okona kati kankubuulire era obutamanya ndwadde embi nnyo kyobula obote yagamba kyekimu ku bitawaanya ensi zaffe poverty ignorance ne disease obwavu obutamanya n'endwadde tosobola kubanga wasoma mateeka olina degree olina kampuni oli wa tutumu notandika kukayanira bintu nga ne bwekuba kufuna tosobola kufuna kawumbi oba olina amagezi nga ddala olina obwongo obukola tosobola kukola ebyo n'obifuna. There are so many people bakozi with their hands nga n'ebintu by'omusajja gwakayanira si wa university si wa degree but omuntu alina right yakola n'emikono Musumba omuntu alina right okubeera nga alwanirira ku by'obugagga bwa kitaawe. Nakugamba ng'ogwa omufuula omwana wa taata naye neyeeyita omwana wa taata nze amufuula omanyi kye bayita will kati njagala oddeyo onoonyereze genda mu kooti onoonyereze kye bayita will kyeki ekiraamo ky'omuntu kyeki ekiraamo ky'omuntu ye last wish ye era kyawandiise kiba tekitekwa kukyusibwa nga bwe yakiwandiika bwe kirina okubeera otherwise bwe tugamba nti will esobola okukyusibwa then amakulu g'okulamba gaba tegaliiwo. Abazungu ba respecting a will amateeka ga respecting a will kyekiraamo. Taata yafa ng'ennaku z'omwezi 19 June 2021 naye nga tannafa bannyinaffe babiri baafa bonna baafa covid. Mabirizi mu mutwe gwe omumpi yagamba nti baamusiga covid waabwe. Covid yaliko ownership oba covid was a disaster eyajja mu nsi yonna nebeera ku stand still. Omuntu ayogera nti baamusiga covid waabwe abeera n'amagezi gwe naawe okiraba. 2 taata nga tannafa yayita through a very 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 traumatic situation. Yayola Mabirizi Kasim yamujja waabwe eyo mbikajjo erugazi era yamuleeta awaka kumuyamba. Nze personally daddy yaŋŋamba kwana mubuuza nga ndaba ebikolobero Mabirizi byakola ku taata tosobola bikola ku mukadde we ne mugamba naye omwana ono kiki naga nti omwana oyo lwakumuyita muganda wange naye nayamba muyambe simuzaalanga. Bino bigambo bya taata omugenzi Mutumba bigambo bya taata wange Haji Muhammad Mutumba bazindusi Oliveda Mutumba kana mugamba nze sikulangako na Mabirizi nako kakasi sikulangako na. That's one. 2 nalaba mulabenga mukulu era ne byakola claim nti nze nagendanga pakaka ne mulaba tebiriyo. Hikoze fraud stagwe akuliddemu ekiwenda ky'okulaga. Kambuze nze
sina wadde sente mujenzije mu bintu bya taata. Not even a single tenant nti yampa sente. Not even nti maami natete bwazisoloza yampako wadde 10 ne bwogenda n'omubuuza. Not even a shilling. Nze nakula with a contented heart. Nsooka okulaba mubiri kakasi mwako ndoza around babiri nga mu 7 kali kagenda ku university. Senga yampita nangamba muyambi ninjogera ne taata nakkiriza omuwa sente agula ebintu era yamuwa emitwalo 5 yagakwasa nze taata yangamba sijja zikawo kubanga kasiru nakayamba naye tekategeera yazikwasa nze emitwalo aga genda obuuza akabbi ako oba emitwalo 5 saagikawo kagula ebintu bigenda ku university nze gwayita fraudster emitwalo 5 taata yali tayagala namutunulako niye ate nze taata yanneesiga n'azimpa era nenzikwa nemuyita nenzimuwa nga sitoddeeko wadde 10 ne transport yali wange yazikimu mitwalo aga 5 bagenda ku university gyakwataganira ne professor wabwire atandise money lending era amatiza taata nti ayagala bewole sente ye ne taata bazigabane kakole naye akole. Taata teyali mubi nibagenda nibakwatagana ne professor nze sibimanyi makerere batuula bakola agreement. Taata asingayo ekyapa kyekyenatete nti yeewola sente miliyoni 2 ku professor ziri mu interest miliyoni 6. Endagano bagimaliriza late in the evening. Professor abagamba Wanjala wabwire nti mukomeewo enkyamba we sente. Enkeera taata alinda Kasimu ku ofisi ye. Kasimu teyalinyayo bwe yali amutwale Wanjala mukwano gwa Mabirizi si mukwano gwa taata. So Mabirizi atwala taata ewa Wanjala amugamba taata agenda kukola ki. So kati bwebutuuka okugyayo sente enkeera Mabirizi yabula najjako essimu. Taata akubira professor letalo tiwe nindize wano Kasima ze tujje tukusinkane nanga ayaze dda ne sente nazimuwadde dda dadi alinda roza ona agenda kujja muletere sente teyali nyawo era sente teyakola ki teyazimuwa. So sente bwatazimuwa taata n'amulinda teyalabika okuddamu okumulaba ng'amuleetedde ba court bailiffs babanje sente miliyoni meka 2 ne interest miliyoni 6. Mabirizi teyasasula. Taata bw'atunulira ebyo byonna byonna n'asalawo asinkane professor ne bakkaanya nti ye ajja kusasula kali kamubbi naye ajja kusasula anunule ekyapa kye era professor n'akkiriza. Kasimu Kiwanuka Mabirizi Male amanya gaako gonna nga boogalaba bw'ategeera nti professor akwataganye ne taata n'awabira professor Wanjala nti yamuwola nti yamusasula miliyoni 26 n'agana omuwa ekyapa. Bw'agana omuwa ekyapa omusango gwali 524 ogwa 2014 nti yamusasula miliyoni 26 n'agana okumuwa ekyapa. N'olwekyo ayagala kooti eragire Wanjala asasule miliyoni 79 n'ezigwamu ate n'ekyapa akiwe Mabirizi. Eyo keesi professor bwe bamukwata bamutwala mu executions ajuliza taata. Taata agenda yagamba nti ono sente ze yampola tezisasulwanga era twakkaanya nze musasule n'endagaano ne bagiragayo mu kooti. Professor Wanjala ne bamuta. Case 525 nduze 525 jawabira taata nti
yamuwola emitwalo 3 taata nezimulema okusasula nezifuuka $2,700,000 nezigwamu tyate namusasulira nebbanja lya $2,600,000 era nazo taata nezimulema okusasula n'agatta toto nga ziri $5,300,000 nezigwamu olwawabira taata nti bamukwate bamusibe era taata bamukwata mu 2014 ne bamutwala mu executions actually following week nga bakutte Wanjala ne bamutwala mu court executions bagumusalira dda taata tebamusavinga naye mabirizi ya forging affidavits nti taata bamusavinga n'agaana okureceiving era ne bamusalira nga taliiwo ogumusango baguyita batya ex parte ne bamukolako ex parte judgment nti agende eruzira yebakeyo emyezi 6 mba ndi wano nenfuna essimu nga banneetaaga taata bamukutte era ngendayo nsangayo senga Namala nasangayo senga Monero nasangayo senga Babola nasangayo muto wange Faizo muwala wange Ana naye nemukubira ne bajja ne twekolamu omulimu ne tusonda obukadde 5 kuba omulamuzi eyali mu musango ogwo registrar yakkiriza yawuliriza argument za taata naga tebansavinga ate n'ekirala oyo tammanja ne sente zagamba yazisasula professor teyazisasula omulamuzi nawuliza naga nti kale kankute naye sasula $5,000,000 for security nga peye so netusonda $5,000,000 netusasula kasi mabirizi akasajja ako kolaba weesiimye mattu oli wa mukisa okukira abalala omugugu gw'ebizibu by'ettaka gukutikuddwa Brand Property Services Limited ku lw'ettaka eritaliiko nkaayana ennyumba eziwedde okuzimbibwa wamu n'ez'okupangisa apartments ez'okupangisa wamu n'okugula mu mawanga ag'enjawulo okuli Uganda, Kenya, Bungereza, Dubai, America wamu ne Canada okuddaabiriza ennyumba oba ebizimbe byo property management n'abasaveya abakugu abataakufere twekwate ku nsonga zonna ezekuusa ku by'ettaka nga kw'otadde n'okugobera ku kyapa kyo kati pazo y'eby'ettaka ebadde kukaluubiriza egonjoddwa bw'okwataganye naffe tukubire ku noti 7724824 oba noti 77326 noti oba otusange ku MT House omwaliiro ogusooka room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguluma Empire tukyalireko ne ku website yaffe www.brandpro.co.ug. Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza birooto nikazijjayo mu kooti nikazitwala $5,000,000 meka ettano ezabbe tezaali za kusasula bbanja wabula yali security ya kooti taata tagenda kudduka kazijjayo nikazitwala. That was 2014. Sente yazimwowolera mu 2011. 2014 taata kolaki bamukwata taata bwalemu coming to terms with ekyamutuukako omwana gwe yayamba n'amuweerera atuuse ku university amwewoledde sente atandike business aye n'amala n'amufera aye n'amala n'amukwata mabirizi yagamba omulamuzi ng'asazeewo ate taata kukoza ensobi nnene nnyo mulamuzi gwe omusajja oyo mubi nnyo nasasudde ne sente zange agende eruzira ate omuto otya ngenda kujulira abyogerawo oli nga tuli mu kooti era biri ku court record omulamuzi abuuza munamateeka ne taata wa lawyer ti oyo omuyita otya kolooya okwagala okwanguya ebintu nti ataata na mwana yanyenya bunyenya mutu n'agamba Haji out taata tebamuta taata bwalimu coming to terms with that loss tuli mu 2014 n'afuna stroke bamuhospitalizinga
Mengo Hospital yamalayo emyezi 3 ali mu koma. Twagendanga taata akeesa takeesa mabirizi wadde okulinya eddakiika emu wadde ogamba nti amusore wadde ogamba nti ki okujjako kye yakola ekyobusiru oba kye kyayita ekyamagezi kwe kuweereza taata messages. Simanyi oba nziraba wano ezimu zize ng'awandikira taata gwisomako ziva ku simu yakasimu male mabiri ezi zigenda ku ya taata eryokanga n'etonya kandabe enamba ndabako from enamba y'essimu kuliko anti ebimu bwina alinga eyasanguka n'endaba esembyayo 74. I want to check here. Okay, number ne number esembyayo erine kuleta hedi 574. Yes. See. Yes, Oye. Yes, 70, 570, yes, 570, 574, 574, yes. Labange corresponding bulungi nnyo. Eryokanga n'etonya ne twawula ebibe ku mbwa. Eyo swigida ekumenyera ki oba gwe ow'emyaka 75 bakutoolera salaamu ebimu nti tebirabika n'otaddamu olwo bazzukulu bo bako ebimu tebirabika naye kyosiga kyokungula bw'osiga emmwanyi n'abazzukulu banoga ebimu tebirabika bulungi waliwo ne bonaakanga okwenkana eggulu wajja kutundibwa mpozi ng'osasudde MK Financiers Limited ne John Wabwire ebyokunyumya osaaga sasula sente kati yesaawa nasazeewo nti ettaka lyenneetaaga okuzimbako lyennateete so si walala wonna bw'oba ompa eyo awo nja kuziwaayo ne Wabwire musasule oba si ekyo ebimu tebirabika. Essimu eno mulaga screenshot gye nnina eraga oliya screenshot naye nga eraga smartphone ya Nokia. Yes. Gundi ya Nokia. This is what it shows. Naye ebigambo ebimu tebirabika naye nga ebimu bye nsobodde okusoma mulimu n'endala eziwemula ziriwa kati anti gaye ino box nene you just see yonna box musumba part of ate eriyo n'endala kati bisooka nondeke kati olaba kesi ya Muhammad olaba ndoza MK Financials versus Muhammad Bazinduse Luvenda Mutumba. Sente mabirizi yazitwala nazibba ku taata omusango guno gwagiranga taata n'alwala kati buli bagendanga mu kooti ng'ateekayo application endala era keesi ereme kuggwa era taata yafa keesi tewedde biri ebigambo ziri message yaziweerezanga taata yatuuka ku point tekyayagala kufuna simu ye nga bw'akuba essimu kamanyi mukubira essimu neyeekanga naddamu relapse eya stroke ate musajja watu kati ali ka bedridden kati ekyavaamu taata ebyessimu n'abivaako ng'agiteekako nga atukubira bw'aba akwagala agiteekako nakukubira bw'amala okwogera naawe n'agijjako nefe butwa nange nabanga awo nga nkubidde era nga bwagikubanga kwendi nkubirirawo njogere naye kwaba nekyaŋŋamba bwe misinga koolo ye ngenda okuddamu ogikubako nga teriiko kati awate ninakubira maama oba bato bange bannyinaze bampe taata kati covid bw'abalukawo mu 2021
2020 wevu twagiyitamu naye wa 2021 twafiirwa tata waffe Ssebuliba ebukoto tebatugamba nti afudde covid kati bagendayo kati mpozi nabo bafunayo covid era nga bo bagenda sister wange night ndoza yasooka contractinga covid then naasiiga awaka ne tata n'amukwata olw'okusharinga essimu. You remember na sharing that story. So kakati covid tosobola gamba nti twamusiga covid waffe. Covid was a tragedy. Nze buli lwenzijukira that time when nayita nga nzika bannyinaze babiri ne taata ekasana nobeera ne audacity eseka awo neewuunyo baddala omuntu gw'ogamba nti kitaawo mulinako akalandira tosobola kubanga olina akalandira ku muntu nga yafa aye noyagala to hurt him further. Tata yafa 19 June netumuziika nga 21 June 2021. Barely 3 months down the road jali tejanaba nakuwera nga 2 September Kasim Kakabyako, he's a heartless, ruthless fraudster. Nza proving it in nache nabba ne yobuwandike we buli yagenda nga 2 September tukyamoninga taata ne bannyinaffe n'ebya property yete tewali n'omu abirowozaako agende nateeta awandikira abapangisa. Taata we yafiira maama Nalutayi yali asolooza sente z'abapangisa. Alina bato baffe 2 nga basoma era nga bwazisolooza ziweerera abaana. Taata waali oluusi ne taata ng'amuwaako be baamanyanga ebyabwe, nze simanyi bya finances za taata. Now taata bw'afa maama yasigala nga azisolooza. Kasim awandika yakozesa na leta hediye awandikira abapangisa bonna nti bikyuse. All tenants at plot 1047 Chibuga Block 9 Factory Zone Natete Lubaga Division Kampala City. Dear Sir, Madam, reference payment of rent to estate beneficiaries. I write to you in my capacity as one of the beneficiaries in brackets son to the estate of the late Muhammad Bazindu Serulibedda Mutumba, the registered proprietor of the above property who suddenly died on 19th June 2021 with a statutory duty to preserve and improve the estate properties pending High Court's grant of letters of administration or probate. 2. References made to my interaction with 3 of you out of the 5 on Sunday 19th September 2021 where you are all informed that the rent is being paid to MS or Miss Nalutaya Stella, Mama Janet, and 2 of you complained that she has failed to handle your complaints about the required repairs. 3. Although Miss Nalutaya Stella was allowed by the deceased to collect rent for onward transmission to him, given her close proximity to the houses that lapsed upon his death, and under the law, it's the beneficiaries with the rights to preserve and improve the properties of for the benefit of the estate. Therefore, since Miss Nalutaya Stella is not a beneficiary, you should cease paying to her rent and instead pay it to beneficiaries who must acknowledge receipt and who will in turn account to the estate as a whole. Effective 1st October 2021, rent should be paid to either Nabwami Sophia or Nantumbwe Janet, who are above 18 years and reside together with Miss Nalutaya Stella at nearby plot 1048 or 1048, unless they are not cooperative, in which case you should contact me or any other beneficiary for guidance. The same applies to repairs and renovations as well as rent before this later and before 19th June 2021, since such are debts payable to
to the estate. We are looking forward for a cordial relationship in preservation of estate property in accordance with succession laws of Uganda. Nasako Omutwe Male Hassan Mabirizi Kiwanuka beneficiary osan omubbi copy 2 nebino sibiwandiike wananti biru ebyo byomubbi kati guwandika those are your words musumeno ye baluwa kati ye baluwa so complete ene ye baluwa ya Kasimu yes ajiwandikidde abapangi soko liniko taata yatuzaala abaana 19 Kasimu Mabirizi taliimu ne mu kiraamu yatuula nani okukola ebyo bano bayogerako lindako nze amanyi ndi mukulu abo banyinaze teyatuula nabo fazo teri bw'aba acknowledginga nti mwana wa Mutumba yatuula nani okusalawo okumenyawo taata kye yali alese bino talina okubiwanika bino talina gwe yatuula naye yenna nani kati bwawandiika eno ne bankubira ng'omukulu netugende nateete netulaba abapangisa netubagamba nedda taata bwe yafiira sente mwali muziwaani nti maama koffe nali ne Faizo continue doing so kuba tetunatuula nakusalawo bigenda kutambula biti tetunafuna nakiraamu tetumanyi nakigenda mu maaso ne property tetugimanyi continue nga naffe bwe twesortinga kyulida now bwe tuvaayo eyo yagiwandika 2 September nga 29 November n'awandiikira abapangisa abawadde ne gyayita tenancy agreement ani agisayiningako ye Landlord okiraba abawandiikira nti sente balina ziwa ye eno yeno September 2 November 29 2 kwegamba beyali mwezi gumu October yes mwezi gumu nenaku ezigwamu myezi ng'ebiri apart abagamba tenants at plot 1047 Kibuga block 19 Factory Zone Natete Rubaga Division Kampala City. Dear sir, madam, reference termination of your tenancy, eviction notice and or requirement to sign a tenancy agreement. I still write to you in my capacity as one of the beneficiaries or son to the estate of the late Muhammad Bazinduse Lulibedda Mutumba, the registered proprietor of the above property, who suddenly died on the 19th of June 2021 with a statutory duty to preserve and improve the estate properties pending High Court's grant of letters of administration or probate. Please, please refer to my letter dated 20th September attached here too, wherein I, among others, informed you that, I quote, since Miss Nalutaya Stella is not a beneficiary, you should cease paying to her rent and instead pay it to beneficiaries who must acknowledge receipt and who will in turn account to the estate as a whole. However, to the detriment of the estate, you have continued to pay the money to a non-beneficiary to the estate, hence putting estate money to waste. In the spirit of preserving estate property, I, in my capacity as a beneficiary, hereby terminate your tenancy effective 30th December 2021. By 31st December 2021, each tenant will have two options: either to vacate the house, short of which eviction will ensue, or to sign up a new tenancy agreement with the estate as per the attached draft. This letter therefore serves as a notice of termination of your tenancy come 30th December 2021 and a notice that you will be evicted on 31st December 2021 unless you sign the tenancy agreement attached here too with the estate of the late Muhammad Bazinduse Lulibedda Mutumba
Male Hassan Mabirizi Kasim Chiwanuka, beneficiary son, copy to Miss Narutaya Stella, or beneficiary to the estate, chairperson LC1 Factory Zone, area police commander. Era ku tenancy agreement alaga nti estate of the late Muhammad Bazinduse Lulibedda Mutumba, landlord and tenant. This tenancy agreement made this day of between genda wansi amateeka ga the landlord hereby agrees to let and oyo kasasiro ne bwomuvaako genda wansi yayagala sayininge nani batenanti basayininge nani wali awadda wansi Male Hassan Mabirizi Kasim Chiwanuka, signed on behalf of estate of the late Muhammad Bazinduse Lulibedda. Ani abamuwadde obuyinza? Wiru teriiwo, tetunagifu. Meeting ya family tenatuula. Last funeral rites tezinnaba. Talina gwatudde naye. Ku baana bonna taata be yazaala n'abulako gwatuula naye. Not even the mom. Meeting eri yatuula mwezi ki eyo gye waŋŋamba ekiramu ekyajjira. It was the following year. Eyo gyendaga. Eyo gyendaga. Okay. Eyo gyendaga. Taata yakafa tanaba na kuvunda. Gw'oli mu kugulabinga bintu. Bantu bakyakungubaga. Mukuzika teyaliyo. Mukuzika teyajja mukuzika teyajja wa twafiirwa abantu basatu tewali n'omu gwe yaziika ne tata teyaziika. Not even ogamba nti sizze naye contribution yange yiino $50 oba kakadde oba $500. Not even a contribution ku taata we gwayita taata we. Kyokka yalina audacity egenda mu bukedde n'afulumya eggulire ne bafulumiza eggulire ne taata we yafudde n'asaba amabugo ne ku internet basaba bamuwa amabugo. Kyokka ku musajja gwe yasalawo asibe n'asasula mu kkooti nti bamutwale e Luzira for 6 months. Simanyi oba okiraba, simanyi oba mutima gwe alaba program eno owulira otya nga njogera. Kwa this is a man amasqueradinga Tata Mutumba kitaawe ne kitaawo oyinza omukola Mabirizi Kasim Chiwanuka Hassan byakola Tata Mutumba gwe kitaawo oyinza omuyisa bwotyo. And would you really want others bayisebo batyo bakadde baabwe? Yamukola ebyo byonna kuba akimanyi si kitaawe, yayamba muyabe. Taata nga tannafa yaŋŋamba yayamba muyambe. Bw'amala okuwandiika eyo n'agenda mu kkooti. Bwawandiika eri ya 20 September netugenda netuula n'abapangisa n'abawandiikira eno nti abagoba baba tebanaba nagidigestinga. N'agenda mu kkooti naggulawo keesi eyo kwe yafunidde ruling. Keesi eno eya 2021 079. Yes. Eyo tojja kusomayo kankunnyonnyole. Agula lindako ati kati obudde yasooka naggulawo keesi 0179 of 2021. Yeno judgment introduction. Kale osobola okusomako kamba somera abantu bayinza okugamba musumba olina ati mpaavu nedda eriko pages 18 naye ate ffe twafunye judgment batuwadde bu pages buno busatu buna actually bwavudde na ku internet. Simanyi bwe yakipanga lindako musumba twafunye judgment. Lindako simanyi bwe yakipanga kuba nti ffe batugamba tuwa judgment notice tebatuwa notice ne bagiteeka simanyi kwekemesi yaabwe ya kooti. Kati looya okuzuukuka yamaze kulaba nga Mabirizi awandiise afulumiza ne videos nti agenze kuwamba Nateete. Musumba, you didn't get a copy as abawawaabirwa. Ati nkugamba nti batusuubiza otuwa on notice. There was not notice given. Byafulumira ku gundi yaabwe ate nga tubadde so religious mu kugenda mu kooti. Kati wagulawo keesi eyo yawaaba nti maama Nalutaaya amulemesa okwenjoyinga human rights ze. Actually yawaaba under the human rights enforcement.
fe bwe tukolanga abajulizi nze ne Faizo ne Mwanyiraze Sophie naffe n'atuwawaabira n'aggatako ne maama ew'Olubaga n'atuwawaabira n'atugatta aba bataano titumulemesa okwenjoyinga rights ze ng'omwana era beneficiary ow'omugenzi Haji Mutumba. Omusango guno gwabadde before her worship Muwanika Joanita njagala nkutwale mu gundi orders ze yagambye number 1 declare era soko lineko gwe background awo abantu twamulemesa omusango gwo gutambula tubaako we tutuuse tetwewozaako twateka guno twatekamu letters nali manyi nti mabirizi tugenda kutuuka ku point awo obujulizi naffe tuwa obwaffe tumucross examining avuire mu kooti. That never happened. Mwali musabye omulamuzi abawe cross examination naffe ekyo kyetwali tulinda it never happened. Simanyi ezo simanyi under application simanyi biki so guno kati wuliriza yali awo abawawaabidde nga yawawaabira maama bwe tugendanga abajulizi ba maama naffe n'atuwawaabira kati omulamuzi agenda okulaba nti emisango gyombi giri kusemmata n'agigatta wamu agiwulire lumu. Kati Kasim Kiwanuka akakafere bwe kalabanga eyo keesi egenda mpola nekagulawo endala emukono nga kasaba nti baziikule taata bamusaleko obugumba baziikule banyinaze abana abaafa nabo babasaleko obugumba ti emirambo gyabwe gigira giterekebwa then bwe bamala okukola postmortem gundi eyo tests then balyoke bagizeeyo ebyo yasaba mu kuwaaba nti then bakebera buli mwana yenna oba eyita omwana wa Mutumba bamukebere okakasa nti DNA ye efaanagana n'eya taata ng'agamba nti kubanga abuusabuusa nti ffe tuli baana ba taata kubanga nti bamaama baffe tebaalinga beesimbu bazaala abaana abalala kiwulira ye reason gye yawa omulamuzi yatunula mu musango n'agamba nti ow'emukono yaguwulira teyagulwisa nti omusango guno nguwulidde naye ebyokuziikula bifu wabula bakebere kye bayita DNA relation DNA test gye mwagaana. Now tukola appeal. Lwaki tukola appeal? Ng'ennaku z'omwezi nga September 10 ne 11 twalina meeting e Nateete 2022. Meeting eyo yafa kuki? Yafa kukuba nti tutegeka bwe bigenda okutambula okulaba tutambuza tutya family the last funeral rites. Era mu meeting eyo tuyita ekiraamu nze nali secretary wa meeting Jjajja Ali Nsereko ye mukulembeze waayo chairman ni ate yagikubiriza ye mukadde wange engineer Male. Kati meeting etambula bulungi nnyo tutuka ku point bwaba wali n'ekiraamo ky'omugenzi akireete waliwo akasiriikiriro ani alina ekiraamo kuba twayogeranga ne mu meeting twabuuzanga maama tumubuuza ani gw'osuubira alina ekiraamo tubuuza bataata bonna naye nga buli omu asirise kubanga instructions taata zeyawa zeyalekera beyalekera ekiraamo zaali nti bw'afanga kisomwanga mu lujjudde. Ontegedde bulungi? Now meeting bwe tuyita waliwo akasiriikiriro then maama ow'Erubaga asituka awanika omukono agamba nti nkirina ekiraamu. Tumugamba okirina nti kireete. Maama aleeta ekiraamu aleeta kopi gye yalina tumubuuza yagijjawa kuba twamubuuza later on. Taata bw'afuna stroke ebintu bye yali abitereka ku Buganda Road offices kati final agamba maama nti gendo gyeyo ebintu byange byonna ebiri mu office obindetera awaka era maama bwatyo kye yakola najja ebintu byonna byonna ebyali mu office n'abiteeka awaka mwe mwali neka emmeeza ye yaliko bu drawers ng'eriko n'ebisumuluzo kati
byabeerangawo nga maama tamanyi kati finally maama tumbuuza gwe wajjayo ebintu ku office keberamu mu biwandiiko byoba mulimu ekipapula kyonna ekinaatulaga to the effect. Finally yakebera naye ate teyatugamba kuba twali tuteekateeka kati mu meeting akijjayo akireeta era nnyonnyola bwe yakifuna mpuliriza bulungi. Kati bwamaliriza ekiraamo ekyo ne tusoma kopi yaakyo bwe tumala okugisoma nga kilaying out amannya ga taata, famire ye, obuzaale bwe, bakadde be, ekika kye, emirimu gy'azaakola, kilaying out ezzadde lye n'ebyobugagga bwe ne bw'ayagala bigabanyizibwe. Puliriza bulungi. Yes. Kati bwe tumala okukisoma ne tugamba nedda bwe tumala okukisoma kuba nze nakisoma naye babuuza waliwo akiwakanya ne kitambula bonna. Kati bwe kimala okutambula taata jjajja Nsero kwe kujja wendi n'agamba nti alina ekiraamo naye ekiraamo kyali sealed n'ekyamama kye yaleeta kyali sealed mu envelope era envelope nagisumulira awo. Kakati ekyajjajja ekyamaama already yali yakisumulula kubanga yali anoonya kipiki kuba tebakimukwasa wabula yajjamu kiki kyali kisumulule naye jjajja kye yaleeta kyali sealed mu envelope ne taata Nsereko ali era omukulu w'olunyiriri naye n'aleeta bombi buli omu ajja ne kopi ye sealed. Gyetugaa kati tulina ebiraamo bisatu kiki ne tubikula nze jjajja taata chairman eyakubiriza meeting okubibikkula tukola comparison tugenda okwesanga mwina copies mmeka? Satu. naye nga zonna zoogera ekintu kyekimu actually nga paragraph empandiika yemu tewali kyawukana nga ekiraamo kyali eki taata n'akitwala n'akozesaamu kopi mu kala byonna byali bwe biti nga bityping kyali kyekimu si handwritten kyali typed ka typed nga bulaba kino eno photocopy sebo nyeri mu kala okitegedde n'ebirala bwe biti kati tugenda okukebera nga jjajja Sebuliba ye yalina original ye yali mu kala yalina original kati bano abalala balina photocopy nga ziri mu kala. Yes, kubanza ziraba signature zino ziri kyokka nga buli omu alowooza nti alina original ne maama yali alowooza nti alina original naye nga original will teyalina maama original will yalina jjajja Sebuliba. Wiru eno twagisomera abantu abatagoberera programu eno muddeeyo munoonye programu eyo ku mukutu guno gunnyini ogwa Uganda ey'enkya sandyagadde naye ndowooza okuddamu abagoberezi bange abapya okuddamu nja kuyita abaana benjagala abaana bali wano yes page erwa 7 page 7 yes wiru eriko pages 8 si 8 maize confusing waliwo twagiyita omusanvu waliwo twali ziri 8 yes kati bano wammanga be baana bange be nazaala ab'obulenzi Ibrahim Male ono yazaayira Tanzania Musa nange simumanyi saamulabako Male naye tulinda nga famire oba tuli awo ngazze tetumanyi oba yafa tetumanyi naye muwiro mwali. Owokubiri Musa Male ono yoyo eyasenguka n'afuuka omulokole era ne yeetuuma Moses Solomon Male gwendi naye wano. Siri Mabirizi Mutumba oyo ye musika Muhammad okusinziira ku kiraamu Mutumba Junior Mutumba oyo muto wange ali Bungereza omusika ali Bungereza n'oyo muto wange ali Bungereza. Faizo Sebatindira Mutumba muto wange waali wano. Edirisa Mulamula Mutumba
Mutumba. Muto wange wali wano. Shafiki Nsereko Mutumba Najib. Muto wange ali bweru. Abo bakola abaana 6 abaliwo betumanyi. Naye bali 7 omugatta ab'obulenzi okusinziira ku wiiro eno. Ab'obuwala Mariam Mutumba Baboola ono Mungu yamujjulula mu 1984 October nga 10. Sarah Namara Mutumba oyo wali ali Bungereza mwanyinaze. Muzeyi Fatuma Night Nagawa Namboze Mutumba we yakolera wiiro eno yaliwo naye yafa nga 13 June 2021 COVID. Rehema Nababi Mutumba ono Rehema wali Farida Nambalirwa Mutumba wali Shahem Shamim Mutumba wali Zainab Nalunga Mutumba ono Mungu yamujjulula mu lutalo olwaleeta President Museveni mu buyinza. Saida Nantege Monero Mutumba wali Shamsa Safina Mutumba Mukama yamujjulula ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogwa June 2021 COVID-19. Safina Nassozi Mutumba wali Nuru Netunze Mutumba mwanyinaze oyo muto waffe ali Bungereza. Janat Nantumbwe Mutumba wali bali Kasimba yogerako bebani bali eri beyataddemu bebano ababiri bano Janat ne Sophie. Okay. Abo abazalibwa maama Wenatete. Eryo ly'ezzadde lyange nebaza Mukama Katonda olw'okunsiimira eddiini y'Obuyisiraamu era n'okumpangalizaamu. Nebaza Mukama Katonda eyampa ezzadde lye neenyumirizaamu eryo lyenjogeddeko waggulu. Nebaza Mukama olw'okumpangaliza mu bufumbo era nebaza Mukama Katonda olw'okumpa amaka n'ebyobugagga bye yangerera era mwampangaliza. Nebaza Mukama Katonda olw'okunfuula omuntu mu bantu bwe yakkiriza n'enkuzibwa n'anteeka ku bwa general manager mugamu ku masamba agaali gasinga okuba ag'omulembe mu myaka gye7. Ebisinga mujja kuddayo tuleme kubafungaleze kuddeeyo ku programu eyo naye ekyamanya kikulu wano siraba Male Kasim tasobola kubeeramu kuba ye wiiro eno taata yagikola nga 15 June 2009. Wandigambye nti ebikolobero byeyakola ku taata bya influencinga taata n'atamuyita mwana we mu kiraamo n'ekiraamo yakikola 2009 yamwewolera ssente 2011. singa bikolobero bye byakyusa taata yandimutadde mu kiraamo. Ennyumba zino zayogerako ze zimu ku mabirizi yagenzeeko. Nina enju epangisibwe Nateete maama mwe yasulanga. Enju eyo gwe mugabo gwa Faizo Mutumba ku ttaka lyange eyo gye yagambye nti awambi eriri ku ploti 1047 block 19 Kibuga. Nina enju epangisibwe Nateete ng'eri manju weeyo maama mwe yasulanga waggulu awo musi wali eri gyensosa okusoma gyempadde Faizo Mutumba. Enju erina units 3 nga buli emu erimu ekisenge n'eddiiro. Ekisenge ekisulwamu ekinaabiro ne sitoowa olwo ebyo bye biyitibwa unit. Kaakati unit esooka eyo y'abaana bange Saida Monero Nantege Mutumba ne munne Nuru Nantege Mutumba. Bano bonna weebali. Unit eddako wakati eyo ya Janat Nantumbwe Mutumba oli gwe yawandiseeko ne unit ey'Kyemmanga ku okuliraana latrines eyo ya Safina Nassozi Mutumba. Era awo manyi bajja kufunanga school fees mu unit zaabwe olw'obutasanga buzibu basobole okweyongera okusoma. Ekitegeeza Male Kasim Kiwanuka Mabirizi
ali mu gundi z'abano muzeeyi abawala saako ne Faizo Mutumba ze yabalekera okusinziira ku wiiru eno. Ate wali we yalekera sompe ku yero gundi eri wali we yalekera ey'amabirizi eri yayere yasooka okuwandika September. Yes. wali we yalekera Faizo we yalekera Edi Mutumba n'abaana bange kati ate awo we basinga ewa profesa ziri sente ze yamufera ze yafera taata $2,000,000 mu zaatasasula. The plot in question eri 1047 mabirizi gyaliko zaaliko okuli ennyumba z'abana abawala. Kati ate wali 10049 ate awo weyeewolera ssente taata we yamwewolera ssente ekyapadde bakisinga ewa Manirenda profesa. Poloti eyo woogamba wabula bazzukulu bange bazaala nga bakulemberwa mutabani wange Musa Male yasenguka n'afuuka omulokole era ne yeetuma Moses Solomon Male. Nalumwa nnyo nga nkitegedde ansenguse. Nayogerako naye n'agamba nti ye yeesalirawo kuba muntu mukulu bwentyo nali sirina kyakukola olw'okuba nzikiriza nga Mukama Katonda aluŋŋamya oyo gw'aba ayagadde. Omugabo gwe nagumuwa mu kumusomesa ekitaali kitono wabula bazzukulu bange baazaala nga bakulemberwamu omuzzukulu Ana ne bannyina mbawadde ku ttaka lyange ery'ennateete ku ploti eyo eya wansi namba 1049 block 19. Agamba ploti eyo namba 1049 ejja kukutulwamu emirundi ebiri nga zenkanankana ekitegeeza buli emu erina okuba nga eri 0.025 zino decimals kuba yonna awamu yenkanankana decimals 0.050. olwo nno abazzukulu benjogeddeko waggulu ba Ana ne bannyina abazaalibwa Male bafuneko decimals 8 ate decimals 8 endala nga zeeza Edirisa Mulamula Mutumba nga naye ogwo gwe mugabo gwe yezimbiremu enju. Okyaga neeyongereyo kati awo kikulaze taata akinoliginga awo we yagabira bali abalaba gundi eno bulungi nnyo. Engeri gye yadividingamu ba gye yali awulamu yakuba ne sketch. Rehema Mutumba bonna ng'olaba benkana ABC Zei Fatuma Mutumba, Sara Mutumba, Farida Mutumba, Shami Mutumba ne Shamsa Mutumba. Amakagano ge makagange agerubaga nakuba sketch okuva ewa Kaliga tunalukolongo. Mwami Kyambadde ali wano ono ye mwami Kabuye ba neighbor nga nabo abatadde mu sketch. Yes. Ekitegeeza in brief Male Kasim Kiwanuka Mabirizi okusinziira ku wiiru eno aba asaalimbira awatali wuwe trespass bwekitiri. Now wiiru eno we yatuwawaabirira tetwagirina 221 mutula ne 222 emyezi ekisooka tetwagirina twagifuna ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwa September omwaka 2022 nga tuli mu last funeral rites ng'enkyalu omusika lwagendako ng'omwaka guweze in brief nga taata afudde. Omwaka guweze mwaka gumu n'emyezi ng'e3 nga taata amaze okufa. So wiiru tugifuna era bwe tugifuna lawyer waffe awandiikira kooti ey'omukyalo oyo oli ono howardship nze nadiponinga affidavit muwanika Joanita. Actually what happened nadiponinga affidavit nga secretary w'olukiiko ne mpaayo wiiru eyo mu kooti
yegwe yawandiika minutes na buli kimu ebyali nze nali secretary wa meeting era meeting minutes transporting together ne will ne tubitwala mu kooti okubita bolinganga evidence tia ne will weri oyo before omulamuzi ti oyo byawoza nti mwana wa Mutumba era tumulemesa mu wiru taliimu era wiru yeno omulamuzi girabeko omulamuzi chose to ignore the will. Amateeka ga kooti ene mata bwebanga esussa $2,000,000 magistrate court talina kugiwulira niyo omukyalo oyo yalemera mu musango. However mu ruling oba bwe yabadde akola ensala ye eno gyenako yagambye nti it is important to note however that this court has no jurisdiction to determine matters relating to succession, probate, or the administration of the estate of the late Muhammad Bazindo Seruli Bedda due to its apparent there's a pecuniary value. Nti ensimbi value yaye mususse. That jurisdiction is exclusively vested in the High Court Family Division. Accordingly, this court cannot and does not make any pronouncement as to whether the applicant or the respondents are lawful beneficiaries of the deceased's estate, nor can it determine the validity of any will or decide how the estate should be distributed. Those are matters reserved by the High Court. Now bwamala okukola ebyo ate yeekuba endobo kubanga sokolineko bwe tumala okumulaga nti waliwo owiiro awo we yali aviira mu mata okusa omusumba okweshoninga omulamuzi ono yali alina okurecusing oba omusango okubeera nga aga nti gumulemeredde kuba kati tuba tuli awo n'agulawo omusango mu family division alaba guli gumulemye guno gutambula nagula mu family division awaaba under the same pretext human rights enforcement emengo yatwabira under human rights enforcement obwategeera nti omulamuzi tagulinaamu gundi n'awaba mu high court under human rights enforcement family division nti twafoginga ekiraamo nti twafoginga ekiraamo kya taata kati emisango gyonna gittunka omulamuzi owa family division finally yakola judgment ku kiraamo kya taata naga nti bwebaba waabira ekiraamo tebakiwaabira batyo yali alina kugulawo criminal matter batucharging twakola forgery evidence ejje era n'omulamuzi yamugamba initially nti bw'oba oyagala kuwaabira kiraamo nti kiri forged gulawo criminal matter tebakiwaabira like this tebakiwaabira through applications n'agaana under human rights enforcement era omulamuzi yakola judgment decision of court n'asala wano n'agamba nti omusanga agugobye era n'alagira amabirizi atusasule wiiru yasigala eri intact yamulema okuwa eno guno gwali before Honorable Justice John Yakeitirima eno High Court yaguwaaba 222 miscellaneous cause number 72 of 2022 yagwaba guno yagwaba dda kati era omulamuzi olalongo yagambanga yaa mala kulaba High Court yesazeewo etya mu 224 mu 225 this year ko omulamuzi Keitirima yasala n'agoba omusango gw'amabirizi n'amulagira atusasule n'agamba wiiru tebagiwaabira batyo wiiru is okay terina buzibu simanyi kiraba era looya waffe n'awandiikira omulamuzi ono Joan n'amuwa judgment eno kopi ya judgment era still n'agiginowaringazana wano kwe kugiye highlightinga nti talina buyinza obukwatagana n'ebyo naye ate n'akola mess n'agamba nti mabirizi waddembe okujja awaka naye ate tamugamba nti ajja atwale property asoloze sente ayingira amayumba mu judgment wakirabyemu
amugamba nti bw'abazze tetumugobaawo ebya relationship high court yesalawo eno ruling eno esanyusa mabirizi is just trash, is just kasasiro. Final orders mu bwangu nnyo mufunzo w'ekitalo. The declaration is hereby issued that the respondent's actions of barring the applicant from access to estate property, issuing threats of trespass and involving law enforcement agencies in the absence of probatory letters of administration constituted a violation and continuing threat to the applicant's right to property under Article 26 of the Constitution of the Republic of Uganda. Kaluliza egamba nti fe okumugaana okulinnya awaka nga tetumaze kufuna probate letters oba powers ezaguni nga tetumaze nti kwali kulinyirira ddembe lye ekikontana kubanga high court yerina okukakasa probate ddala ekiraamo kituufu na biki na biki naye tetwalina mukisa ogwo kubanga twali tetunatandika nabbikolako n'atuwawaabira. Ekyokubiri, a permanent injunction is hereby issued restraining the respondents mmwe from denying the applicant access to plots 1047 and 1049 kweyewolera Kibuga block 19 Natete, or treating his presence on those properties as unlawful or criminal until the estate is lawfully administered or a competent court determines whether through a grant of letters of administration, probate, or void succession proceedings, the prayers for a refund of rent and an order for account from the first respondent, Narutaya Stella, are denied. Sent oku refunding asante zona zabada solos mulamuzi yabigana. The applicant's prayers for general and exemplary damages are denied. Each party shall bear its own costs. Delivered electronically this 27th day of June 2025. Her Worship Mwanika Joanita, Magistrate Kampala. Olira munga amugamba nti adde ayingire ennyumba mu abasula. Olira munga amugamba nti asoloze sente. Olira munga amugamba nti agoba abapangisa. Kuba ebyo byonna buli kimu kirina ekyakyo. Talina ekitegeeza nti byewaaniramu temuli. Kubanga already tulina high court decision era already twataddeyo dda gundi. Omulamuzi yasala bineno nga bino tebiriiwo nga tabirina. She just ignored. Kubanga lawyer waffe yamuwa kopi ya judgment ye. Kuba eneva mu high court. Era kivulaba nti amakooti ndoza galeese nnyo confusion mu bintu by'ettaka, mu bintu bya property. Kugamba galemesezza nnyo ba rightful owners taking. Zikiriza tutandika no mu episode eddako olwa technicalities za byuma bye tulina. Naye tugenda kujja ebintu bino mbikola with an intent of namwe families mpitirivu nnyo eziri eyo. Nze munamoyo atatera kwagala kuyinga nnyo into family issues. However, bino bibeere nzireeta namwe abali eyo yinza okujjamu ekyokuyiga n'okutegeera how to handle wamala high court weba yasalawo nti wiru ya taata ntuufu ate kati gwe n'obuuka ne kano ky'omulamuzi yakukkirizo ki era kooti neetugamba actually omulamuzi yagambye nti tukole ku probate letters era tujja zikolako wa wiru weeri tetwafuna mukisa gugikolako kuba yatuwawaabira mangu nga tutinako kye twakoze tewaliwo kijja kulema era nze sikayanira property ne bwampita fraudster gwolabyewo alina any evidence nti nina kyenabba abakulu katukwatagane mu eddako nja kuleeta musumba mu paati ey'okubiri fena tujjemu ekyokuyiga. These are just episodes za kugira abantu namwe kenyini abali mumanya how to manage and to do okudealinga with such scenarios nga buzino bweziri ata kumira mpeera batukumya ayi katonda kuma maaso moja. Uganda y'enkya